Bobo mulabi wa filimu otekwa kuba ngolina obutundu bw'olaba ng'omuntu akubiddwa amasasi emiggo oba okufuna akabenje n'atuuka n'okufa. Kino nno kikolebwa bukolebwa mu ngeri ya makeup oba okuwundibwa ng'ekitundu bwe kirina okuba. Sylvia Namutebi ne Ashley Amanda Kaweesi Mbaluganda be bamu ku bantu abatono be tulina mu ggwanga abakola omulimu guno. Kati njagala ngenda kukwatala ono kutoni. Mu kunyumyamu nabo tukizudde nti bano basoma bintu bya njawulo wabula ne bamaliriza nga bazannyi ba firimu. Nze nakola IT. I did a diploma in IT. Ne sibikola nga konoza ku simu yange kokakwa kwe nali mbikozeko ebya IT. Oh, even there's some company mwe nali nkozeko IT. Namutebi agamba mu kuzannya firimu zino mwe yasangira omuntu akola ebintu eby'enjawulo era n'abyegomba. Omukyala naliko ku set omukyala Esther Nakaziba najja n'abikola. Ne ndaba ekintu ekipya so kaganga ngesenyu linzitangamba nekino wekiri e Uganda cause nali nkirabanga mu filimu z'ebulaaya. So that's how I got inspired era ne mutuukirira n'ansomesa. Ne Ashley Kaweesi yali agenze ku mwoleso gye yalabira makeup ono era naye teyadda mabega. Nalina mukwano gwange gye nali ngenza okuzannya waliwo mune yalina exhibition then nangamba tetwasogendako kwe exhibition bwe nagendayo I loved the makeup. Olw'okuba si kya buli omu Namutebi agamba yassaayo omutima era mu bbanga lya mwaka gumu yali akiyize. What I'm sure of okusoma tekuggwayo. Every day I discover something new about this makeup. Naye nga nakisomera omwaka mulamba. Okola ebintu bino wetaaga ebintu nga waxi omusaayi omukolerere toilet paper foundation pamba n'ebizigo era mu kaseera katono bano batukoledde ku muntu abaalwanye n'amenye bw'ennyindo nga bw'abafaanana. Abantu bano baalwanye ku makya ne beekuba ne beekuba agenda okutuuka ewaka omusaayi guno gukazeekaze bamutomezza ebisenge. Ne Ashley atukoledde ku muntu abalwadde ekirwadde ne kimulwako ne kimuviirako okuvunda. Okuwunda kuno kuvaayo bulungi bano balina okuweebwa olupapula okuli endagirira empandiike oba sikripti ne bagyetegereza bulungi okusobola okugya ekifaananyi nga bwe kirina okuba. Kubanga saagala ngere bukeezi nkole omulalo ow'ennaku ebbiri abawanjawulo n'ow'emyaka etaano era omulaba nti omulalo ow'ennaku ebbiri ali fresh nti akyali clean akyali enjala zikyali short n'ate omulalo ow'emyaka etaano nja mukola ng'enjala ezimu nkutufu ezimu mpanvu zino ziddugala. Bagamba newakubadde omulimu gwabwe bagwenyumirizaamu gamba ng'okufuna ssente wabula balina okusomoza kwe bayitamu. Mostly products e Uganda teziriiwo teziriiwo wadde so okuzifuna ogenda kutumya Kenya, South Africa, America, England oba China. They're a bit expensive ate abazitunda tono. I think there are two people. Yeah, I think so. Mbanga si erabide. Namutebi atubulidde nti obubenje obw'okutemula okw'engeri yonna bwe bigwawo ebifaananyi abikuuma nnyo kuba bino bimuyamba mu mulimu gwe. Omuntu aba afunye accident kyakubyewo most of the times that is the part that is gonna be affected mostly. Yeah? Nti omuntu akubyewo enkoona nja kulaga part eno nti bambi ddala nkube. Naye omuntu akubawo enkoona oli naleeta okugulu nga kwe kufunye problem. Bano bagamba tokkiriza kwebasa bwongo buli lukya mbaako ky'oyiga kikuyambe okukyusa embeera mw'oli. But just be you. Nesha tubeere bakozi. Yes. We should believe in ourselves ate tubeere bakozi n'okusaba. Think beyond your box. Creativity osobola okutuula awo n'otunuulira akakoola ako. Bwenkakuba ekifaananyi katunulwa katya bwenkakola bwe nti katunulwa katya that is creativity. Byendimuze saabisoma just passion yenvuga. Ekika kya makeup ono kibadde kimanyiddwa nnyo mu firimu za Hollywood wabula kati atandise okuyingira katale k'e Uganda nga mudda kisuubira nti firimu ezinaazannyibwa kuno za kutuuka ku mutindo gw'ensi yonna. Justine Nakibole agafeeyo ku Spark TV. Omaokola ekintu nga kino.